Oruvayo no yogera kumazima abaka oya kulya Museveni oyombega kati oyo kapale ke bamwambye beka bamugira babuga magenda kakati oyogere bwoti my friend is I'm never mbadde mu struggle banga nafirwa ko ne mu struggle motoka ya milioni 15 nefa kati gwerumbuye wawayo ki mu struggle otudde ditake boyogera kulumbuye oyo mubinyo don't attack alumbuye nga wava yaba yayebe nga badani ko kuvuma. Et là, one day, nienda funa esimu, kwente kaka audio, karike mabagambi ya karumbuye, nganzi vola, nienda kare tanga playing kula ivu wano. Either, tomorrow, mwe funa esimu yoku bidi, kwenka playing ya kubori mvubuka, yoba either nienda mubake esimu ye, nzijie nungabu nzize, kabu mlese yo yebase, nzijie nga playing ka vidi yako, oyorumbuye wa mgumu itakatunda wa mwe. Nga yega sene samwe kanya. Buboba ine bigendo byabwe oyo smacha agulanya ayi katalina kumulamwa boba ino mulamwa ogwabwe kati omutukira okubanga musobola okwogera bigambe ebyo nga ne mukulembeze ke mwaka loleta mbuyinza tanda bakulinya mbuyinza nene mutani ko okwogera ebyo mbuchagulanyi ne bo musindikira message na uli de samwe kanya ayogera ampereza ka audio mbuchagulanyi ne bo musindikira message tasobola jiddamu kati ora bakenzo gwa tasobola kuddamu kenzo tasobola muddamu. Ne pas sendika message ya tata sawa muddamu ya yomba wano mbwa mkubiye chi mbwa mkubiye gundi bulutwik kati atolo samwe kanya gwe yakayingira mu situago otano koto gambe gwanga mbo babu ayino msendika message taziddamu akuddemu chi aba ne unya bavubuka abaganda abavubuka abaganda bamwa abachi ate mukuzenga basiru temuina magezi ate chovula abaganda timuwere na ndabana. Abaganda bali abedda bebawerera in fact abaganda bedda bawerera ko kubana ni abaganda bedda kuzino temuweredde bana chovande mu 7 amasomero agagalanga bwayagala kubanga bikuza alaba nokuwerera bana era kwabalema gendo somo olabo omuganda baganda basoma mpapula za chiyai gwe mpayo munyanko limwe yali azine esimbawo ne bamane bagamwe mpapula zenfu era bagamba baganda segirinye mpapula zenfu katolu bwame mpapula zenfu gundi mpapula zenfu gwe mpayo munyanko lo omugo bali bagente mpapula zenfu nga amazo kwesimbawo mumpe yo kuba banyankola asotunda enteze asotunda buli kasasiro gwaina nawerera omwana we chovera genda ku university singe Kampala ziliko banyankole bachiga batoro banyoro be basoma ne bamalako abaganda olusomeyo katono nnyo sente olubulamu katonga kanzengeze mu America kukola njengeze Dubai kwe kubira cheyo bwe butunya mu baganda bonna be daba kadama bonna bali e Dubai bonna baganda okusanga bakadama 10 osanga ko bakadama banyankole 10 bakadama banya abasoga 10 na basoka bali bawerera abana ne batuka ne batandika okwesirwa za mpola kati katonda atulaba ebikolo bye bitukola bagamba okalya dda kaddadda byonna bitukola n'okudda ku social media ne tuvuma ne bemunavuma government eno ne mugivuma ne mugizza wansi ne bemunakola ki eno government eriwo ku lwamaanyi gaayo government eriwo ku maanyi ga mukama kubanga mukama akyanoonya government jazzaako obufuzi bwabuwe abaganda mugenda kwetta kati nkubuulira amazima mukama namala akomyawo omuganda nafuga emundu eddamu netokota era nokufa kudda kati mukama temunenya akyatunula mwagamba ani gwe mpampa obuyinza kubanga kyagulanyi ne bwadda mbuyinza kati mwe mulyamu olukwe ekivamu entalo nezitandika luno olutalo lw'omundu olw'amajambiya lusobola okudda wano sifo baluita intano wo olutalo lusobola okudda wano netuwete mafeke nnyini nga baganda fetuwete ma nga bwala bekyali e Rwanda abahutu n'abahima simanya n'abatuusi kisobola okubeera wano mu Buganda ate nga kitandikidde mu Buganda ekikyatuyambyeko kyokka mukama yakyakwatiridde eggwanga lino mukama taata katonda waffe fenna oba oli musiraamu oba oli muki oba oli mukatuliki oba oli mulukolo oba oli muki bw'obanga okkiriza nti mukama gyali mukama yakyayambye eggwanga lino okubeera nti n'abaana abanyankole okuba nti bakyali mu buyinza mukama yakyabataddewo nze entegeera yange si eyiyo wabula ddayo otwala obubaka buno olaba engeri gy'osobola otutegeeramu naawe ofuna okutegeera n'okumanya oyinza oba tosobola kukkiriza nti mukama gyali genda mu misango gyebwammwe jjajja Lubowa jjajja Kiwanuka jjajja Mukasa w'ennyanja bajjajja bonna awo basabe bakuwa okumanya n'okutegeera ojja kumanya byenkugamba naye bwobanga tokkiriza mu mukama kale genda mu byobuwanga byewammwe ofuna okumanya n'okutegeera fe abaganda tuwefaako fekka tweyagaliza fekka teri muganda ayagaliza muganda munne kuba bulungi ekyo tebakulya ssente kyokka ate omunyankole asobola okwagaliza munyankole munne oba obulungi omukiga asobola okwagaliza mukiga munne oba obulungi newankubadde si bonna nti bali bulungi naye at least some of them beyamba mu famire omwo mpola era bw'osanga famire z'abaganda ffe twayawukana dda
gende Masaka wano, gende Bukunja, abaganda batono nyono san family nge chali wamu. Okuja kwa ngabo nabagaga. Niyo sanga mbaganda, abagaga basatu, mchikacho na, nengo abasika deba avu. Nenga abagaga basatu, bage na nebadila rubare. Neba kwa labiba koze, neba vuwaza banabwe, bo neba tereza rubare wabwe, neba gaga wala neba beda burunji. Niyo sanga mchikanga bulimu abagaga bana. Ngaba mala kusiranya banabwe, boku bo burunji. Bino byenjo gera ko mbitegera na yo munyankole bobera mwava ba mwavu kululwe ne bo sanga nga family singe za munyankole bachiga batoro ngabo bakolagana chuvula bo sanga baganda nga mali banga tagenda mchalo wabwe chiri Kampala muno chita ya chibira ku social media kuvuma nenga tichisobola na gama tikende ko mchalo chali ku bazadde bacho chaba chawo loku babavu bazadde bavu bana mpachi sija genda yo wadde batwali anaye kambere ku lwange ne chibira kuno bachizayo chifude chibira ku social media kuvuma na kuvola abantu bachibulira bitufu kati nkubuli ya mazima nze ndi musajja atasoba kubulwa kya kulya nebwe mba mwavu sisobola bulwa kya kulya na yoga na mazima gemba bulya ge gali ku flow wedde mene bible agegola ko me mujja kudawo mukama ya sibeba na basajja mbuyinza era mujja tegera tifa baganda tuine mpise mbi nze ndi musajja mugana yetu ine mpise mbi ate ever ne jebu ko masiri ko ya government ya Museveni sijja jikolera siri je kolera Nebali kira ni bampa sente mbeka sija kukole ya government ya Museveni kubanze mbade mstruago njitade msende zange na firwa ne moro kanamba ya milioni 15 mwemutade mwuchimu abavuma kubane moto kubumotoka ya gano kuhunka nikirwa baganda banangu kunya batuka nike motoka jenali mstruago ngabu ugenda kono ugenda kusosho medio sabaya kasente ngabaku gamba ani ya kutumayo ngabibi gambo iba gamba ani ya kutumayo kanotuni omuganda era botunya messages neziruwa nezivola nokuvuma baganda banange baganda banaffe tusoka kusanga mbu baguma simanya mutoro simanya munyoro simanya muchi baganda banaffe bavuma kubaba manyo kuandika oluganda oluvume nnyo na kuvuma ebigambo mbuga bya tabu aha enako echaru manya baganda obuganda bonna banange kati nkubuli ekintu kimu Fena tuwasigala kwefa ako, fetuli wo kweroga. Usango muganda aliku munamuloga. Ebifo yonna oruba we bifo, kati no sanga impala nange elimu enale munenga bagiteeka yo baganda. Baba sajja babere likukola. Kukutufuga bachatufuga nyo, oro busiru bwa fe. Nze nafirwa mfiridwa musitwago muno. Nze gomita ambega. Lumbu ye novena gamu yakapale ari mbega, yetadde ye wambie. Lumbu ye musajja muganda, lumbu ye Fred. Na yubu usango mtu katadeo ni posti ku Facebook nganonya. Na mama ni wamu oru gambo baganda banebe njini. Uyokapare ye wambie na awe ye posti jijeyo. Uyokapare ye wambie. Lumbu ye nena ulizo oru gambo. Na jeyo mangu posti. Na sindikila ni samu audio. Mboyo na mtegede nange walu wana wa mauli ya gesi kikage mpere dua. Umutu wangobi da mpada ya mauli de. Na ngambo yokapare alimu bobo badibwe yo stanti. Lumbu ye mangu dana jeyo posti. Nize sinenya lumbu ye. Kujeyo posti. Wabla uluwe chiganda. Embwa y'omuganda embize amazi sibo kyazze ne kiwereza lumbu ye message ne kimugambo yo kapale ye wambye ali ku stand lumbu ye najja yo post kati siba kubanga abasajja bantadde olungambere eyo because lumbu ye mumugoberera nyaje yo post namwe ngamuta nkogamba olaba lumbu ya jije yo kyebeka kitufu kapale yabadde ye wambye olabwe mfire eyo ngatirya nonya Nize sine nya lumbu ye. Wabula omusiru no omugwagwe ya muwadama ulire. Na mugamba boyo kapale ye wambi. Lumbu ye nagye post. Na audio mulina nga lumbu ya yogera nga agamba. Wali omuntu ampereza maulire. Na ngamba kapale ye wambi alikustant. Lumbu ye nagye post. Olaba obuyambi bwange. Obade mutandise kubanga lumbu ye musajja munene nnyo. Musajja wa amaanyi. Asobola okuteeka yo post. Na balane bateeka yo ne bagoberera. N'otandika okunoonyezebwa. Kati bw'otandika okuwa lumbu ya maulire g'ekisirumbu. Kapale ye wambi yakoze stant. Naamala na jeyo posti. Chitekeza naba la laba badiba geza kukunyamba. Nga naoba jeyo posti. Chitekeza mba nginda kufundireyo. Uwa chitekeza mgana wangu. Kati biganda binafe. Ebivuke biganda. Ebitagenda na mchialo kulaba kubazadeba obi ya basureyo. Biasigala wana kukula data. Na kubeda kunukutani kakumanyira. Na kuwaya maulie gachisiru. Kati lumbu ya Fred njia kutekeze chini chirishimu. Lekera okuli rizoru gambo. Luwaba na bantu wabajamu inboxio. Nga sigu omu lonze. Olina jja mu inbox yo nata nkugamba mzee irumbu ye oyaga mauli ego taddeyo mafu oyo gundi ali bwati ebyo ebintu byekisiru rumbu ye lekera obiwuliriza kola ebintu byo bera ne drone ze nungi nga zikuwa mauli ego wesiga ne bobo taddeyo amawulire
galekeyo kati wa posti nze noma anojayo posti yange mboloku bambo bagambye mukapale yiwambye katoso sena kunonyereza kumanya dala kitufu onampadde amawuli mutufu basi mutufu zeche nenyeza rumbuye rumbuye munenye ake kintu kimu tyasose kunonyereza kumanya dala kapale yiwambye obaddala teyiwambye onabingambya wala nakapale tamwagalo bamwagala abaganda tuizo tuigo obugumikiriza kye kisoka tuigo kumanya nokutegera nokunonyereza tusoke tumanye ddala omuntu anjoke angambye kintu mutufu basi mutufu kubanga fetu ino okuchamukirira obuchayi enkwe uli yagenze mu inbox ya rumbuye namugamba uyo kapale ali kustanti uyo kapale ali mbadi rumbuye mangu dana je post kanu imagine ngana bade mbasajja nga abantu deke mundu nga bandi bubi nga bambuza samwe kanya ne oli munne a posting ebintu bya Sam kuba Sam te yasoma bamuandikira biwandikire Sam te yasoma bwe manga mwogedde ku bya Java yategeze gwango baya soma kubanga ina ba admin abamuandikire bintu ne babimuwereza yo naji ali jesimanyi na postinga ne yuri yavudde eri na agamba rumbu yembo yo kapale gwo postinze ali mustanti ye ye wambie nze bampamba ku Friday kusaba bine kitu ndeze kiro wali na mungona kwa bani ba abamanyi weri ne gula ababadde ku live yanga nabategezeza na ye mbizi embwente embwa amazi gagenze mu inbox ya rumbuye ne gamugamba oyo sebo kapala ali kustand ye wambye rumbuye immediately na je post gata sana kunonyereza kumanya dala kitufu era na wereza Sam message simanyo ba Sam ya mugambye munne wambye ne Sam ekanya obaga gwagambye rumbuye mbu ne wambye ndi kustand ninabwino wo ninabuli kimu nono mutabani wonze musuze wanga inabwina kukwata ko munji nyoddala Botaje mu inbox ye kumbuli ya mazimanti obagwa gambi rumbuye ntinze ne wambye ndi kustand nja kwata mutabani wo muteke ku social media abulira abantu gwanga chichori Samwe kanya ajja kuvayo mwana abulira abantu gwanga chichori nange bantu babuli ekitufu choli atenga mu mazima amerere agesiga midwa ku Bible ate muzei rumbuye obokole ebintu byo kole ebintu ngofu wesiga bikomauli ya matufu sibuli muntu ayina kujja mu inbox ya kubuli ebye chisiru omuntu yakwadde amawulire kubanga agamawulire banko ata Friday ekiro simanyi nani byasaturatinga bitya okufuluma simanyi byajja bitya okufuluma nawe kenyini simanyi bwe wabifuna kubanze nali mu pulimo y'abasajja nga ntudde wakati nga ne simu evuga ninagiteeka ku loud speaker kuba bamani banzize simu yange nkeera ne nga ni mu pulimo wakati mu mundu ennyingi nga buli mundu eineko magazini ezo biri wabula nga buli simu gyenvuga bandi ku WhatsApp nga ninakubeera ku loud speaker nga nebengena mutoyi bajja esimu njireka mmotoka nebengena mukasupermarket gula mazzi esimu njireka mmotoka ate wawawera ngoberera kubanga nizo tuke yobanga nesimu yomutwe nenkubira omuntu nga bo kibagala oli omuvuka go badde bagala nga simu baloza nizo mmulabula nadduka neyeyongerayo ne nange era situ nabadde mukusakya mukakamu ne banonya bebanonya nga mbandiko nange mbindi awo ndi mukakamu paka lubachira bintu omuvuka yadduse buddusi nabagambye oli omuvuka mugezi gwe munonya akolera Samu mugezi era paka yadduse paka nayingira Kenya Boso wabe naba wapunita hapo, naba gamba muveyo. Kapale mumuleke, wetu watu mweta katuja mufuna. Kwekunta. Nienga bandi kubo webati. Nesimu evuga yonanga, kulaudi speaker kwenye no kuogereda. Katisamu ekanya, bobanga guwa wadiru mbuye. Ama ulide. Ntino onze ne wambie. Mbundi kustanti. Omanyi samu ekanya, musajja akulide mbuganda, nesimu ganda, musajja muteso. Niye yige mpisa za baganda ezobu tagaliza ndoza bwe yabenga rumbu ya mpanise nyo nagamba o kapala agenda chikubafuke wakabi omanya baganda nabaga ite tuwe yagaliza tuine nkwe obuchayi nobu tagaliza tuina buli kimwe ekibi abanyakole baine ekizibu kyabwe kiri kimu bakopi buli gwanga nemanyi ko bubibu alyo nemba buulira ebizibu bye manyi Samwe kanya bobanga gwa vude no gamba rumbuye naje post yange yabadde gendo kunyamba singa basajja bano saba gondedde babadde bajja kunyongerayo Kubanga babadde bangamba otuve jinjaga tulemereddwa banteka na rufenya. Eyo saidi zeyo mu Safe House banteke eyo mbeere eyo paka lwena babulira mbu omusajja waali. Naye rumbuye eye ne yamwadda mawuli ya matuufu. Kati rumbuye yaweereza Sam audio n'amugamba tofaayo. Waliwo omuntu ensoda zange ezesigika azze mu inbox yange n'angamba nti kapala ali mu bubadi yewambye kukola banna geoposti na geoposti. Nenge yachikoze muganda munnaffe ndozolabe mbizi ino ine mbizi zine mbizi zemba gamba ojirabe mbizi iyo soma post oyo Aisha muganda
Mchitagede? Muganda, Gachi, nabagami mkusoka. Nti abaganda. Fetuli vivubu kebi, ebitagi agena na mchalo kusamira wadoku. Manya nirubale, neka tonda tuwa mufako. Nabazadeba fetuwa bachawa. Niaba nyanko ni buruwichi, atisi lewa batakula mulimoga be. Agena mchalo nala wakubazadebe. Na abagali zebirunyi, lebamu agali zebirunyi. Nadda, abachiga, abatoro. Kebava kubasi, ulikasea bagena mchalo. Abaganda, marani emia kesa, tungatali nye mchalo. Wabala baso bolo kufuna social media data. Nabaira kunonga basama. Wuno mbizi wuno. Aisha, sima Aisha, sima Aisha, sima Aisha. Wuno Muganda. Uyugwe mpini nzao Muganda yiyo. Geno gomele comment zubeda za wandika. Uyo. Chena bagandi. Abaganda tusobola kuda mufuga. Ainoba chiga. Ine nene mbizi ndala ino. Ine mbizi ndala. Ujira. Gwesoma message. Abo. Yani o yerinya. Njagala gwe just ku exposing azina amazigano nabagambi baganda bibasinga okwasa bebi ekisuru kebera uyo neyo uyo gwempini zawo muchi oyo uyo muchi simuganda uyo simuganda uyo simuganda nabagambi embizi za baganda sikwa fetch for twin tusobola kuda mufuga Uganda tusobola kubanga baganda twafuga kodda mukama na testing ne tweri amwenkwe enebigwa Chagula inibuwa na linya kubukule mbezi agena malake myeze na mumutuge. Mumuobu tuwa mweke jini abaganda. Mumute. Mumute. Uyu. Weso marinya choyo. Nabagambi buli mbizi. Ngeda jiexpose inga wano. Buli awandika mese komete chisuru Muganda. Tosua kusanga kwa nombundo vituli agumanawe. Simanya amoti. Simanya akiki. Atenyi. Tosua musanga kwa wano. Uyu babo mukama yatulaba da ya tusobola kufudamu kufuga Uganda abaganda tweri amwenkwete tweyagaliza twafuka ekisirani mukama atulaba chovula bacha tulemeza ko bana abanyankole bacha tufuga nnyo because mukama yabatadde ko simanyi gabwe mboro kwa bayine mundu simaba yina bichi because they are trusted people osobola kwesiga omunyankole okusinga omuganda osobola kwesiga omutolo okusinga omuganda osobola kwesiga omunyolo okusinga omuganda osobola kwesiga omuteso manyi omuchi omukonjo osobola kwesiga omukonjo okusinga omuganda abaganda abali wano mugundi batadde wano empalana batadde wano empalana abaganda batadde wano empalana batunulire bakasa nikusasira sima ya bebe kuru Big AI bona baganda abo DJ Maiko bona abo yikomenyera baganda bebakozesebwa mu government muno okuvuruga nokutta nokumalawo obuganda nokuvuruga buli kimu bebakozesebwa nga debate so no nsonge eyo nze ndamugambi amanya bambi taka uchi Simon Saja muganda ate tuli mukati mu COVID waddala era tuli mu mugalo nakuzayongeddwamu 42 days, 43 days, kati bwebatandikidde. Luli yali 21 days, kati 42 days. Ekinava Museveni bwanadda nga agamba 42 days, anaza 42 days, anaza 43 days. Wulira, ekinavamu nga galo okuba kati agenda tunula mwalabe, ekintu kino kiri kitya. Era agenda kukomawo ng'ayongerayo ennaku endala, ng'ayongerayo ennaku endala, ffe tetugulwangawo, ate tetuwebwanga buyambi. So njagala kusinziira no ntegeeze. Omukuru Jerusalemu sare sikulu akubanti sirimu wagizwa NRM wabula ngo mu na Uganda kubanga sibuli muntu tayina kuwagira NRM wabula ngo mu na Uganda abeerawo mu Buganda alumirirwa mu Uganda ngensi yange nga mu na Uganda abadde wa sasudde omusolo banka kuba bintu binyo byenkoze era nsasula omusolo ninane nini namba yange okulira mukuru Salimu sare ne president Museveni bobango ndaba na mwe nabakolera government yenu ndi mu na Uganda ninane nini namba era nsasula omusolo wabula amazo mwaka kubune chitundu nga sikola siyambidwa sifiridwako siwewe sikompasetingidwa nafirwa nenteka yo fairo yange musende za promoter kubana inali ntegese wabula sifu na ngawa dolo atano paka nekati sende zeo kulia mpamante wabula mbakula mwe nabali mubuyinza mubeko nengeje mtu yamba kubana nalabi banu wabajo abiteksi nabala labo nababalu nyuaba ande events nga bagenze kupolisi wali ku CPS nga bagudeo msango mbufetupa tisa tisa intimidating flomase lale ilo gundi ya sempija agenda ku CPS bamu ise mbwajanyo nyole duacha intimidating
abasajja bano ababye sente zaffe sikirumamu ababye sente zaffe ezabadde ezo tuyamba mwaka gumu n'emyezi nga munana kati tetukola naguno mwaka gonna mufu muveyo mutuyambe salimu sale jeno muwozi n'abasigadde mwe n'abasobola tuyamba muveyo mutuyambe we are dying seriously muveyo abana abasajja baguddewo musango nenga bayaye baagala kutunyigiriza batubbe era sawa zino wogenda ku CPS bayiso yo sempijja akulembera akabinja kabaana abataafuna ssente baamuyise agende ku CPS ku musango gwa Abitex go baamuguddeko baamuyise agenda ku CPS era sawa ziri mmeka kati sawa ziri mmeka sawa ziri satu zawa nnya ze sawa zenyize baamuyiseemu era ngenda kwegatta ku muganda wa Fesempijja tugende tumuwerekereko ku CPS gye baamuyise fena tulaga obutali bumativu era gye bagenda tukwatira badde mu batukwate kubaka twabimanyidde waba tukwatira bya kisiru badde batukwate ebyekigezi tugenda kwambala masiki zaffe ne sanitizer mu ngalo tugende ku CPS ku lw'omusango gwa muganda waffe gwe bawabidde agezaako complaininga ndozo olaba olaba kye nabagambye eyo message oyo muki oyo muganda wuyo omulabye muganda nabagambye buli message embi evuma okuvvoola obutawuliriza okumanyira baganda eyo message ogiraba uyo muganda omulabye muganda uyo kati ngongamba mbu Uganda sokudde okudda mukufugibwa baganda tesobola kudda mukufugibwa baganda echo kama mukama ya kitujjako mukama ya chechitibwa ya kitujjako ya tuwa da testing 1 2 na manyandi tetusobola kudda mufuga mukama ya tu testing adaba binaisa ba Paulo Muwanga enkweze tuina akamanyiro obutawuliriza obutesigangana okweri amwenkwe byona biri mbaganda nabagambi abanyanko libaino obuzuuli mubu bakopi asoko yana chikutia cha sende mu nyumba nenga tachuwa densi kufuna mu nenge chibaletere echo mukama ineso nga lwache ekintu echo wechiri tugenda kufanya obwavu obukopi tugenda kubera bavu nyo era tuchafugibwa nyaba nabasajja paka mukama lwali salo na ganti kati asobodde okutegeerani asobola okudda mufuga Uganda amkwaso obuyinza ajamu bukwaso obuyimba obuyinza anytime now mukama jachuso obuyinza abanyako libajja vva buyinza na yenga mukama yasazeewo so sife fe tujja kwera ku social media gwe mulimo tujjo sigaza kuvuma kumanyira kuwemula nebe batuwamba ne batumalawo tujja sigala ngate tokiririzaamu enche lero babadde bawambye enze enche bajja kuwamba omwana omulala bave ba posting enti gundi bamuwambye tutandika okuvuma oyo oyateka ku stanti oyo omuyaye oyo yewambye bamutwale bamutte kati samu ayina omwana gwe batwala bamuta mwanje bamutwala kulwa samu ekanya omwana oyo bamuwamba ogwasooka ne bamutane bamuga agenda obege samu otubulie wali bwe tukwata samu nga tukuta omwana oyo bamuta mwanje oba yali amwogeddeko omwana bwe bamuta bambi mwana mutonga agezaako tresinga samu kumbe samu muyaye samu yamulabisa bulabisa omwana bamutegeera bwe yaddayo ku ripotinga akimesimu ye gye bali bamugyeko bakwata mukwate nga basuula munda paka ne katali ku polisi kali kitalya tetumanyi alo baba toba bakola chikubanga is unknown personal is unknown personal teri amanyi family ye banaku tebana batandikira munonya mutabani wange mutabani wabe kati jio na jali jali mukubona abonera abona abona yo lwa samu ekanya samu ye yaita muna agenda uliya bwe tuvaina tuogera ko nge mizimu emisege emiyayu amayembe amabi ebisirani ebigoberera abana abantu ba blogger abaka jja kuchitimba ngabitandiko kuvuma ngabikuvuma ngabikuvuma bugovaino yogera ko ngabikulisa amaziri kuvuma immediately ngabikuvuma obo kitegeera kyegamba bugovaino yogera amazima ngabikuvuma ngabikubukira ngabikuvuma kubo kuba byo biwo kugoberera buli mazi biringa manswera wopa mawezi genda wopa mawezi genda wogayola wonga bivao wopa mawezi genda woyola wa mazinga zo zivao kati neze mbizi eze nswera amazi biko gali yao kugoberera buli kigasanze ku social media buli posting ba byonga bigoberera bibero ko kwa nyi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 ny
ngabita andika penge penge linga amazi kani notunia emizimu ijaba vubuka abaganda eno social media mukama yajituwa chagula nyinaji promoting anefuke ya manyi kwa tuino kuhisi zobu baka obutu yamba ngaba ganda kubanga ye TV ya sigala uyo kaa togenda genda kweni BS ya mnyankole toja genda kweni TV ni waba kuchiazizayo kati for example nzo ndaba wano NTV ya soro kujane banzi chako interview every day mundaba kusipaka nene buwoyo gede chintungo ya kachi itewo batu kende baka editinga ni bachi jambo ni bachi jambi bagala biba tekayo biba we guanga wabula buwenzija kusoso media wano nienjogera bianjogera bionna biitawo era mu bifuna nembishare ngenja ule ruwonto mtu ataina smartphone tajja kubitegera tajja bimanya jenja ule yokeriwo wabula gwo mtu ombo twalanga biri serious no biteka mu mtu ego oso bibulya muzukuru ono mwana ona abitegera ndikapale yatugamba bwati ka uchi Simon yatugamba kino koma kitegera je TV je twasigaza ateno TV kyagulanyi ya promoting kubanga social media kyagulanyi yakozesa mu campaign ze ngataina TV kubogera bitufu byuntu useko paka antiru bwe yakja ku social media nafuna ba blogger era social media okuva kwolo we twatandika nokulaba balumbuye lumbuye twaite tumumanyi tutandise mula bambisera bya camp during kyagulanyi z campaign we tandikido kulaba lumbuye we tusinzanga mu kama kati during campaign za kyagulanyi Gutula bideba blogger abenja olubano ba JB bako jo mgezi bonna abantu abasinga ba blogger tubala bide ku campaign za kyagulanyi kitegeza kyagulanyi ya tuyambye nnyo okumanya noku exposing abantu abamu nokuleta abapya kyagulanyi kitu kyakoze kirunyi nti asobodde okujja abanene abali bewangamiza mbuyinza bano bakina ba second mu constituencies zaabwe ba Mary Achambadde bonna ba je no akwade omunene teyamujjayo waggulu Niatisi ya sobo lukujia yo Abaribe wangamiza mkonstituense Nuwankwadena haba agenda yo Tebaina chiba agenda bako lila uwenso ngati Tosobo la kugenda mparlamenti Ngori kusaidi opposition nupu Jiba wala nangachi Niba kuwe sente Ezi sobo lukuyamba konstituense yo jorimu Erabi yonabi ya mkubanga ne sekandi konstituense jari hatu wala Jiba mujamu Jira itana cha jiyamba Katiatisi mubera wonga timuina chemulia Nenga muli kumazima Kubanga Bible ga mazima gali kufulowe dembe. Tubede kumazima zene munaku. So gara binombolo kubanja gala mumpe sende zame. No. Mbade wano chova ne namba yange na jididiti nze. Nabade nji pini nze wano. Nji diditi nga. And I want you to understand to use your memory. To use your memory cards. Ezili mituweja mwe. Kuno mkwezi sena amanyi. Nga abaganda. Kubamba nye abaganda mwemu singo kubaya social media kuno. Aba chiga baba ila konga bambega. Ero mchiga ne waba kuwari kuno. Ta commenti nga. He can't comment. Is watching and watching ate tavako paka ulibigwa na yo muganda ulaba yo katono nyo bugati otana cha tugamba olokuwa taina data ngaduka bashiga eba ina data omunji baba bela ko mubaka gulaundi eyo ngaba sirise basirise dozo laba bino byo nabiganda bye bicomment ngabe bye kisiru echo nacho chiganda che chinama yanja chicho chiganda che chinama yanja bye byogere bye kisiru Nti onaba nti abaganda tetusobola fuga gwanga lino kyagulanyi ne bwana linya kubukwembeze oba niye nali janga buganda ne waba kyagulanyi si yaze tajja fuga feke nyi tujja mwettira nga abaganda tujja muwo butwa munakubiri tujja batu mujeo mukitegeera nti byebyo bine bigambo bye mbagamba ndi ku data wange semumbuza gena mujje lero nakulu akubiri si freak friday wabula nabagambye ze sobola sura anjala Nemba te mumpa debu yabi wa mwenzi I don't care. Wabula mukama yante ka kunsiku no yamanyiru ali ntwala eyalo yamanyine ndo ali jawo government eno aletendala. Mukama tali azamanya era mwa bakiriza mukimanyi bulunje bintu bya mukama tibiringa bya dogo. Olaba ne dogo ndalo tilikolera we tufu. Osobola gena musabo omusawo mutufu akugamba ojja kubera ogumikiriza mu miezi nge ebiri ojja kuba ofunya amazima no bwenkanya. Mu miezi ebiri omusawo mutufu wabula omusawo mubbi atandi kugamba wanu wotuse watabbu. Erencha kugenda kugaggawala gendo lete ente eyo gendo lete emilioni 2 nokwata milioni zo 2 atezo olina zo wantandise mu capital nozwano zuwo omufere kugenda kudayo nga asenguse oli amganaga kati ebintu ebitufu amazima matufu tegabira masao amazima matufu gabira walera gavawala wabulo obugumikiriza kwe bujjo kutusa ku mazima matufu nobugumikiriza nokubera omulambu lukufu no ateka mbabuli bulijo liko mukubera nga toyagaliza Chovura abaganda abagaga tubabala babale kati era bafunira ku mulembe gulinga tebanna bakola ki abaganda abagaga kati batono nnyo
abaganda abali abagagga bano basimaya bani basebagala bafudde bafudde bona abaganda abagagga bano ono yali meya yani segundi ono yali meya abasajja bakulukula abali abagagga era bafudde bawedde obwe bali abaganda abagagga kati abaganda abagagga tuba babalira ku ngalo kati tuba babalira ku ngalo abaganda abagagga because buliwabera nga toyagaliza oyina akantu ku mutima buli gwolaba ngomu tomwagaliza ogenda kubeera munnaku paka ogenda kubeera munnaku paka ekyo kyo kiba kisiraano oba weekasinze you casting yourself weekasinze buli wobeera nga toyagaliza nze ndi omuntu abadde mu bantu ntambudde mu nsi ez'enjawulo naye okuva lwe namanya nti obutaagaliza kibi nze njagaliza abakomedian bannyo bendeete bendeese mu bulamu nkuwa bwe ekizampo bangi bennyambye ne kati saa zonna omwana asula wange tulya ku ssente zenfunye ntonotono oyo King Dan yali abeera ne basaamu nga alinga houseboy waabe ate muyimbi ayimba bulungi naye saamu yadduka n'amulekawo talina buyambi bwamuweereza ne bwamusaba akasente amubuzaabuza paka lasiti akookulya kyokka oyo omwana abeereddewo basaamu abo saamu ali eyo afuna obusente ayina abakazi abamuwa ssente abali mu America naye tasobola nakukwata wadde nagakampeereza omwana ono ssente ezimubeezaawo nze muwa ekyokulya kyokka nange sikola naye nze muwa ekyokulya musuza sabuni buli kimu kyonna si mu bubi nti mulangira wabula nange sikola nina omwana wali ematugga omwana alina emyaka etaano tasoma newakubadde amasomo bagagadde naye nina omutekingira keya nina maama wange nina famiry nina abantu bennyambye nga nze mu industry eno besijja ku mensoninga their names naye ekyo kye kinfudde okubeera ndi nawe ntuuse naye gwona abeerewo ng'olina akatengo olina obutaagaliza obunyiike obubi ojja kubeera n'ekisiraani kyo gwolooza lwakuloga teri akuloga gwe weeroga because olina ogwo ogutima ogubi ogutima ogubi oyo saamu gwe njogerako bamuyita saamu ekanya buloga wammwe eyadduka mu uganda nga bagenda mutta mukama n'amuyamba n'afuluma eggwanga kitiibwa kya mukama naye abaana bonna be yali akolagana nabo bonna bali mu kubonaabona abaaliwo ku lulwe abaamuyamba bonna bali mu kubayigga era ekyankwasiza n'okwagala okunzita nga banoonya gayi bamuyita ibula yamukolera ku social media ate yankubirako kuba namusanga ku kkooti emakinzi olunaku lwe baatya muhammadi nsubuga ne bannaabalala lwonnaku lwe nasooka okugenda ne mu kkooti kuba nali sigenda ku kkooti nze lwe nasooka okwambala ekkanzu yange abaaliwo ne ŋŋenda ku kkooti lwonnaku lwe nafuna ennamba yoyo gayi natandika okunkubira amasimu yankubira emirundi ebiri kumbe ennamba ye baali batandika otulakinga abantu abamukubira kati bwe baalabanga nanga nkubidde ne bagamba oyo kapale mwangu wa kutulakinga tugenda mulima tulina ekivvulu nga batandika kunfeera nga balina ekivvulu nga bampeeza ne deposit 10,000 nga bakwata embwa nga batandika kukuba naye nga nali sinna nze baddewo ebbanga lyonna nga njogera gavumenti wali ondabyeko nga bankwata teri yali yankutta bikozi nze njogera ebintu ebituufu naye ekyankwasizza saamu ekanya yandeetedde emitawaana okunkwata n'okunkuba emubiri gwonna gunnuma okunkuba ebigala by'emmundu saamu ekanya yandeetedde emitawaana kubanga kyaliwe gwe baali batandika dom tracking kati agenda okunkubira ko olwo twali ku kkooti yampe ennamba tuka nali mumanyi naye nga yabula kuba naye baali bamunoonya saamu lwe batandika okunoonya saamu n'oyo omulezi batandika omu tracking omunoonya naye nga mugezi nga tabeera ku ssimu emu owulira mugana kati batandika omu tracking laba bwatandika okunkubira amasimu kumbe ennamba omuntu gwe ndiringa naye bamunoonya nga nduguiramu awo nziramu musanga ku birthday party ya mukazi wa Joy wa Sam y'omwana we wali erugala masanafu nga tuwogeramu ng'abulawo kati simu ze yankubira kumbe baali batandise odutwakinga kapale baakwatirawo kuba nze ndi nkoko njeru tebula mu nkoko endala okitegeera kati saamu bw'oba ng'ondaba ekanya nkimanyi mujja mugamba ayina kuno babuloga bangi abasoga abatoolo muyina olugambo mugenda mugamba byonna byenjogedde naye teri kye muwaayiriza tayambye baana be noono omwana asula ewange kati King Dan gwe nabadde naye eggulo ku live n'ekyokulya takirina baamugoba mu nyumba yalina ekikazi yali abeera nakyo kigirlfriend kye kyaddayo e Dubai ne kimuleka mu nyumba kyagisasula omwezi gumu era wegwaggwako landio namugamba ssente nga takola tayina akolakola mu bugalaju wali akanika bumotoka teri ssente ne bamugoba saamu yamugamba kimu noonya kapale beera ne kapale saamu yamugamba kapale ajja kukuyamba oyo kapale ye bwati ajja kukuyamba naye nga wewunye ali eri asobola okwakisesinga ne bweba dola 10 asobola okukyasesinga n'akifuna naye tasobola kiweereza mwana ono saamu akimanyi era saamu nkiraba ku oli kuno njagala oyogera amazima omwana ono okuva lweyatandika okusaba ssente bamugoba mu nyumba naye tosobola kufuna 50,000 n'oziweereza omwana ono afuna ennyumba
nokubanga asula mu ntebe zange nokubanga abona abonera wano ningo mwana olumbadde naye bange myaka mingi mubadde naye jogera amazima tosobola samu nkulabye ko wano samu ekanya sema bagwa wadde lumbu ya mawulire najayo posti yange eyokunanga nti nabuze yonna yamuwadde amawulire muntu mubi nnyo kuba lumbu yagambye mbigambo bye oyo kapali namutegedde mubi nnyo gwe tomufaako nategedde akola bubadi bulijjondo ozali musitwago namposti nengalo zali musitwago kumbe kapale muyaye era kyova namugyeyo posti ye kati namubuloki nze buli wamu lumbu yerekera okuliriza amawulire amafu bwoba yagalobera blog omulungi alumirirwa uganda neggwanga lyo naawe kennyini bwoba ofunye amawulire nga kusoko onoonyereze before nga tonaba before you act first find out what happened lwaki omuntu onaze mu inbox ya inampa amawulire galo okitegeera so samu neggulo nakikugambye leero kankikugambye mutabani wo muleseyebase n'ekyokulya nze mpammante ekiwammante ne tuyiya ne tubeerawo babiri gwe kennyini wagamba omwana oyo gende wa samu gwe noonya kapale nze samu nabeeranga nammwe n'ebintu binnyo bisijja kwogera wano gwokimanyi naye abaganda samu oli musajja muteeso naye sikusuubira nakwesanga muganda naye abaganda kuba ffe tulina enkwe tulina obutayagaliza ate twerimbika nnyo mu katonda era bw'olaba ng'omuntu efula nnyo mbw akkiriza nnyo mu katonda omuntu oyo asinga obulogo kino nakyo kijje kunze bw'olaba ng'omuntu nga yerimbika nnyo mu katonda ng'agamba katonda nze musumba wange katonda my friend genda omunoonyereza ekiri behind the scene ojja kizuula nga yalina amayembe ebiteega ayina buli kimu kyonna ekibi bw'alina omutwe tereera otegeere saba okumanya n'okutegeera okuva n'olwaleero nze ne bwe ndiba nfudde n'emyaka 37 siri myaka gy'abo abaana be njogerako samu alina emyaka 26 ndowooza yakagiweza kano akaana akali ewange ndowooza kalina nga 25 oba 4 akakaana kakwano ka samu ebbanga samu kino nkikugamba noonya wajja 6 manye osobola ozza akisesinga okusinza ku messages wampeereza yiiyo engeri yonna gy'osoboweereza omwana ono ssente apangise ennyumba kuba nze batookazi bonna baze basula ewange samu sijja kwogera bingi obimanyi keera ku makya oweereza omwana ono ssente apangise ennyumba abeere ng'omusajja kubanga teokyali mulimu kati makanika okimanyi akanika bumotoka n'egyakolya wali ebwayise taso afuna sente za affordinga nnyumba wabula mubeererewo nga nange bwenna babeererawo beererawo omwana ono mupangisize ennyumba mwe nyumba mfunire ennyumba abeerewo kuba musajja mukulu nange namanyira beera nze kanina privacy yange saagala privacy enzigweko lw'omuntu gwe simanyi simanyi najabeera ne bwakeera n'afiira mu nyumba yange kati simanyi we ntandikira sirina mutaata we gwe mmanyi sirina maama we gwe mmanyi sirina kojjaawe mikwano gye sirina gwe mmanyi bwe tugende bwayise mulaba n'abayaayeyaaye buniganiga busibye enviiri mbulaba bulabi naye ne bwetalawo ne bugenda ndina omuntu mu nyumba gwe simanyi bwakeera n'afa mbuulira singa omwana oyo akeera n'afiira mu nyumba yange nkola ntya mbuulira nkola ntya ssebo kuba samu nkumanyi kw'oli kuno ndaba omwana oyo simumanyi singa omwana oyo akeera n'afiira ewange mbuulira noonya ne wenteeka essimu eno walungi kuba nkoyo ogikwata mu ngalo bw'akeera n'afiira ewange nkola ntya mbuulira samu okuyamba kirungi yesi ne poliisi embuuza omuyamba ng'ani omuyita otya nga bakwata kapale era nga basiba ezo ze misiteeki ze sikyagala kukola kuba ndi musajja mukulu and I'm understanding personal nkulidde ku street mbonyebonye ndi musajja munaku kyovaolaba nakulya mbunaku kyovaola nyamba abantu because nze nakulya munaku nakula mbonaabona maama wange yansulawo n'emyaka 7 ne mbonaabona paka kati neebereddewo nze neetakulira taata wange tankulira ngakuwadde esaati ne bwabanga gyali andaba kati oba yali angu abeera wadona teeti oba yali anguliddo wadde akasaati talina kye yali ampadde maama wange yafa ndi muto neetakulidde paka wano kyekindeetera okuba n'omutima guli ogugamba kanyambe omwana ono ono nononoli n'oli n'oli era sijja kukoowa kuyamba paka wabula njagala kuyamba mu mbeera nga ndi seefu samu singa omwana ono akeera n'afiira mu nyumba yange sawa zino ndi eno nkola live namuleseye base bwe nzirayo nga mulambo ntandikira wa mumanyi mwe mwagala nnyo obuvuma
social media mubera ko kuvuma kuvola no kumanyira gwe mulimo gwe musingo kola kuchitegera baganda kyenda bagenda baganda fetuliwo kweli amunkwe tetusobola kufuga Uganda chakula nyine bwabaze ku mukama na gamba katika testing 1-2 chakula nyonya kubukulembezo nzo sanga majambi yanga eche Rwanda kizze wano echali e Rwanda osanga lutalo lwali e Rwanda mukinana mwena ngaluzze wano kwete matema nenga baganda yonyini kuchitegera baganda nga babitandise singo mwana yakera na afira mu nyumba yange nkola ntia mwena bali wana basechuliza banda bakale samo ndaba omwana we gommanyi sina wajijaja we gommanyi sina wadesenga we gommanyi wadi abayaye bemba sangwe mulaba na obimanyi sina wetandikira kwata sente zuwereze mumbera yonna opankizo omwana ne nyumba afine wabera ne waba asobola kubera wonga iye kuba ya manyi family ya manyi ne simu ye limu password sija kera kumacha munji bikule nzije mwe namba mu nkubiro ono gwatiro kubire nnyo mugambo wayo omwana ono afiridde wano kati you can put yourself in my shoes samwe kanya manyi engeri yonna gyetusobola okuyamba omwana ono nawe kenyini nyiniwe yambe yambe kubanga bizubu yo bimanyi eno ye TV gyetwasigaza yokka tesijja genda ku NBS sijja kubyogererayo ne ku BBS yabaganda bogenda yo noyogererayo nnyo ebintu ebivola government ngo bayinza obutakuwa na chance era ne bakwata tebakwata nga tebakwata TV TV ekuwaayo nga iyo BBS yaffe yabaganda so omuganda wange mwenna abampuliriza n'abandaba sivvoola siri wano kuvvoola muntu yenna wabulagano gemba buliage mazima ababadde nga ntandika live eno mwenna mumanyi kyentegeeza sina gwenzivodde ne bodde ano olaba live eno sina gwenzivoola wabula nkubuli amazima muganda wange Samuel kanya oli muganda wange mukulabidde Kampala oli musajja muteeso bye nkukoledde obimanyi bingi sijja kubiddamu nawe kenyini abantu benyambye bamanyi n'okuvanga oli mu America manyi gange era okimanyi nawe ku mutima gwo naye olina bakyaliibwe abakugoberera bavuma bavuma ne bavuma ne bavuma naye sibanenya kubanga ne gwobagoberera akyali muvubuka muto nabo bennyininnyini bavubuka bato olaba n'abalumbuye omusajja omukulu nabeera bavuma bwewegezaako okwogera ku kibi olumbuye kyakoze nga batuuka bakuvuma ne bakuwandagaza naye nze gwe muvuma nze nkulidde ku street ebyo ebyo mwabivuma nga Archbishop n'akaaba nze siri Archbishop Archbishop mukama mwechi mulekye mireme mwamvuma musajja atunakaaba kati nze ne bwomvuma ki kyowina kyosobola kunkaabya nze ni muyayi wa street nkulidde wali katwe katwe onawe mbadde navuye Masaka mu 8 mu 3 manya mu 9 mu 3 9 mwena 9 mu 5 nali Kampala nembera ku street nga neta kulira kati kicho ogendo kungamba Uganda sina we sigimanyi ntambudde za America zonna ze mulimu ntambudde mu nsi ez'enjawulo kati ndi wano ndi ku last gundi zange last sini zange nize n'oba natera ofa nene wemba nfudde I don't care nankwadde nfudde ndi munaku nali nsuubira okubeera nti nzinzo gaggawala kuba nkoze nnyo buli kimu nkigezezaako teri mulimu gwesikoze Kampala ninga Bobi Wine Kyagulanyi atobye ali no yafuna omukisa ye n'asoma nenze saasoma neyo kyasi saagifuna kuba bazadde bange baali banaku mama yafa tamperedde tatange neyo ali teyamperera so I can try my level best and I was always there for myself era nebaza bamperedde wabanyambye mu lugendo lwange olwensi na buli kimu kye munkoledde ekyo mukama abawa omukisa nammwe abavvoola abavuma nga tubabuulira ebintu bino ebibayamba nebibazimba omubiri n'omwoyo n'ebwongo ne muddamu kuvuma mukama abawa omukisa kubanga muli basiru mwe muliwo okuvuma na kumanyira mbagambye amazima ti obuganda abaganda tetusobola kufuga ggwanga lino era abaasooka okuvuga baavaako mu nnaku 5 binaayisa simanya naani Paulo Muwanga n'abalala awo benerabidde okufuga kwabalemerawo kubanga enkwe tetweyagaliza omuntu yagenze n'agamba lumbuye ngoyo kapale ye ali ku stanti yapo lumbuye immediate najjayo post byebye bitu mukama yakyatusibyeko abanyankole abanyankole si batwesibyeko mukama yabatusibyeko kino nkibagamba era mukama lwana asalawo abanyankole batuviire bagenda genda speed gye mutamanyi na kumanya mukama nga yasazeewo yakirabe n'amanya nti kati ndeese ki
ndete muganda, ndete mutoro, ndete mugisu, ndete muchi. Mukonjo yabafuga achayia. Yeno muti yagenda nagamba rumbuye mbunze ne ne wamba. Mumbuye najayo immediately post yangi yali atadde nga nanga. Gwo adoge ndokundetera obuzibu. Siba kwelwa nakongo musajjo omukulu nenjogera nabasajja bali bampambye. Nembalaga nti nze solo bayamba era stiru oyo mwana wa Samu gwe bali banonya. Kubulumi bwe nayitanga munga bankuba nali nino muwayo bamukwate kubanga ne Samu gwe nali nwanirira tanyambye. Samu asobola kwata milioni 10 obemu nazikolera mwana nazikolera mu birthday wa mwana. Asobola kwata milioni 2 mu Burumi nazuwa nazikolera mu mukazi birthday. Sam bino mbikugamba manyi kuoli oyina omwana wo muwala akufanana gwo manyi obulungi omwana oyo bamuita puliti omukazi gwabera naye twalina bw'omuyita tomumanyi twalina bw'omuyita abula omukazi yasalawo nayamba omwana wo because akaana ko kali puliti ng'erinnya lyako kaana kalungi kayina empisa buli muntu waba akasanza akaagala naye omwana oyo omala n'ebbanga nga in fact wamazima ge nafunye mu drone zange zesigika olwawo n'okutekinga care about that kid ye mwana gwe tumanyi fenna omwana akufaana okuva ku maaso ne bwe maaposti nze njafuna ekifaananyi ky'omwana oyo mu posting abantu be banajajinga abatamumanyi naye n'olyoka okolera birthday akaana akatali kako ng'omukazi yakuleka mu nnyumba n'akuyira amazzi agookya ng'okimanyi n'omwana suwo n'omukolera birthday ya miliyoni 2 nga bakyalibo baliyo babonaabona tebalina basula tebalina kye balya. Bino mbikugambira wano because ne bwe najja mu inbox yo tojja bitegeera wabula mbyogera wano because abantu bonanga bawulira bakuwa advise mikwano gyo abategeera mu mikwano gyo abali wano abategeera bakuwa advise bakubuulire Samu ekanya bajja kujja mikwano gyo abamu abategeera bajja kujja mu inbox yo bakuwa advising ku bintu bya njogera omukazi yakuleka mu nyumba nga tolina wadde omufaliso walina omufaliso gumu in fact nabeeranga naawe ekyanja ngoina kafaliso kamu munyuba atemuli kirimu kyonna nyuba nga yasende nyingi wabula obulamu bwe wayitamu ng'otoba ng'omukazi oyo agenze n'atwala omwana we n'agenda akaana bwe okatunula omutwe okukalinga ekigumba kyente kino ekyevivi okimanyi birungi akaana akusikako naye n'okwata sente empitirivu n'ozikwata n'ozikoleramu birthday party nga bakyalibo bamunaabona b'omanyi bakyalibo bano ba Dan King Dan n'abalala wabula okuba ine wafuna emikwano gyo Facebook newerabera bakyalibo abakubeereddewo eno Facebook bakyaliba waga bangi nnyo ababadde ku Facebook nga bamaanyi ne kati bakyawulikka ne bwakola live tabeera kuwadde n'omulalu genda obibuuze gundi ono ono omusogo ono simaya yaani mwerabidde n'omwerabira n'erinnya lye lyanva mu mutwe naye ngaali awo omusoga simaya bamuyita Kibeedi Kibeedi yakolanga live ndozo olabaga n'amazi gammwe ge gano genda bagambye gano amazi olaba egyeminio byebyo bigandaganda bivubuka bibeera oku kuvuma kuvvoola tebiwuliriza na message biibyo byonna byogere neva ku famire yange my friend ize ndi muganda osamu byenjogera obimanyi sagala obiteekemu busungu siriko owulirize kuba bwene bwe najja mu inbox yo tojja bitegeera famire yo ye yange maama wo mukwano gwange Kayunga ne ku basite na musanga twogera maama wo mukwano gwange so famire yo ye yange sagala oze mu famire yange famire yo yange nayo yange tuli baluganda bijjemu obusungu owulirize siri wano kuvvoola nkubuulira mazima ne bwe najja mu inbox yo tojja kumpuliriza kati kambi kugambire wano bitegere bakyalibo baku advising bino ebintu byoku Facebook bibaawo famire zo tusaba n'abantu boku Facebook bamanyira bo tebabeera bakwano baffe eva baliwo okusekana kuvumana kuvvoola bwe bakulaba ng'oli bulungi bajja gy'oli wawe ekikumi babula bw'obeera obubi be basinga okumanyira zino mbwa za ku Facebook si zonna abula mulimu era embwa mwezili ndoozo lwa comment zezireeta labeene embizzi byewandiisa ogirabye era kamaneno gibulookinga wano omanyi nze sirwawo kubulookinga mbizzi zino embizzi yo ngibulookinze genda ku live ya nnyoko kuba omanyirira nnyoko bw'alikola live ojja kugendayo omumanyire nkubuulira famire yo yange fenna tuli baluganda tuve mu kwesuzya tuve mu malala va malala va malala oli muganda wange tuli baluganda ate nkubeeredde w'ebbanga bino byenkugamba ge mazima bayibuli geegamba oli musajja mukatuliki okwata nnyo bayibuli mu kaseera lwaki onyiiga mangu oba oli mukatuliki.
oba oli muloko oba oli muki ekikwasa Bible buli kaseera lwaki onyiga mangu bakuli amazima kubanga Bible egamba amazima gali kufulo weddembe bobanga oli mukiriza nga toli kubyansi lwaki onyiga mangu wenkuli amazima muva ku family yange family yo yange tomanyi waffe mukyalo sikutwalanga ye waffe Masaka tetugenanga yo fenna situgenanga yo yogera amazima tomanyi tetwemanyi nnyo niyato ono mwana aliye wange akumanyi nnyo kusinganze gwende sebase niyo mwana oyo bwakira nafa ntandikira wa ine mbizi beba nabakugoberera olabe ebigambo byebogera bibigambo byebogera abakugoberera bakwano abo ku Facebook ono gwe post nze gwe mpini nze wano mulabye comment za yogero zirabye so sina data sija kulwa wano kubera no kubafirako abategere mutegere atabaddewo abaddewo sharinga message eno lumbuye bino bikugamba lekera okumala gagoberera amawulire ge bakuwadde amafu bajja kukozesa ensobi oli bloga mulungi otegeeze eggwanga era waliwo nnyo ku lwokufa kwa kulwokwagala okutta Katumba Wamala era n'omuwoninga kati okuvalwa woninga Katumba abantu bakugoberera bali biradde nti byogera bituufu naye bwe baba bakuwadde amawulire bano bakyaliba badroni zo zoyita droni zo bwe bakuwa amawulire amatuufu oba amafu bonna amawulire ge bakuwa soko ogakkaanya oganoonyereze yene yakuwe guli ati kapale bamwambye kubanze sina mtu gwe nategeza ko ndibampambye bankwata chiro ne bankwata mangu bankwata vagaranti ne bantu alirabo sina gwe nagamba sina gwe nategeza ko ne kuchezi we na simbla kuchezi samo manyi bulungi mbera nyo kuchezi era ne chali wangu olio wa boutique gutubera ne ka boutique cafe gwe nategeza ko ne mugamba kashoka akanongenze nende kati saa aka tamanyi kupata damu kunda ba kupata angobelela ku Facebook nenga neiba wange muganda wange we Masaka mchalo nenga bwe nagenda abaganda tetweyagaliza abaganda tetweyagaliza simanya ni muwa mauli le gundi brumbuye aka ya soko postinga na bana baddako baje bi muonge na balalao ne ba postinga kakensa nena postinga babu la rumbuye yajja yo post mangu nyo nga agamba mbuno mbunze ne wambye ne tadeke ekintu kyokwe wamba ekintu ekita kitufu nakamu najja yo postinga tamaze kunonyereza so rumbuye oli muganda wange oli musajja mukuru nange ni mukuru ne miyaka 3 musanvu ndoza ntambuza gwa 3 munana mkulide ku street nebere done takulide uyo samu obimanyi ne wange Basake wafu manyiyo so benbanjo gara ku family yange ire numanga yange audio yo nagu wampereza byona biwayogedde audio naziterese njagala nze jukire buli wenjira bwe ndinzuliriza amu nentia ningamba sambu abayogedde bwati nti tashalumirwa ABCD byesijja kuogera wano ne audio mulina namuterese ningamba kamutereke era njane muuliza mlinga samu bwatu byagambi lokwa yafuna omukisa nava mu Uganda bwatu bayogedde kale aizu audio oyo namuterese mulina abantu bamanye dobozi lyo audio ina mulina ne dobozi ya rumbuye audio weyayogereddemo naagamba nti oyo kapale namutegedde namublocki nze buliwamu naye namuterese nebo omudiriti nga takyavaayo ye namutadde mu cover so fosekwite papa asezi ambere ne audio oyo muyina abagoberezi bamwe nebo oba tojeyo kati audio bwe bamujewa ne mplayinga ku bagoberezi babamu kucha kuva yera asobola okukkiriza naga nekyeko musajja byayogera bituufu one day I will play that audio on this television social media. May God bless you. See when you get there. Neyenga chinonga sinaba genda. Mwena mwena aba kulida. Government abakola mu government mwena aba kulembeze. Mwena mutegere nti tuli mu coronavirus. Yes. Which is okay. Na ye mwatu zizayo mu mugalo. Ero mugalo guno twagukiriza kuba government chesalo che tugenderako. Neyenga abategeza te muina chirunji chonda che mwatu wadete mutukopa settinganga. Government mwasubiza abantu bawa masiki. Masiki ezo bilioni za sene nezifuruma nezigenda masiki tezatambula and I don't want to talk about government because I'm in Uganda na ye kubanga wano boyogerako oba mubi nnyo ere chikudibwako gwamanyi gereka omulimo guno tugulekere baganda baffe basamu balumbuye bakojo mugezi n'abalala abasigadde ba blogger bali outside of Uganda mwogere ku mulimo ogwo ogwo kuba nti mutegeza government ebibi ebiyekola fe abali mu Uganda katusirike nga batategeera ninge kitufu kiri nti bo bakimanyi saagala kunyokwogera bingi ku nsonga eyo kuba ffe tubaddewo tuyiyo omubiri
era samu okimanyi bulungi okugenda mu situago ani abatwalayo nga mu bamaiti family muganda wange Robert ali mu kkomera mukama amuyambe kuba kati baggaddewo amakooti simanyi baba naddamu okutuula ddi babadde balina okudda mu kkooti mu nnaku z'omwezi ezinaatera okutuuka kati kkooti zaggaddwa ennaku zaabwe ziyinza okwongerwayo era baganda bange ba Edi Mutwe mubiyaniri mwenna mugume paka kubaka 41 days gulinga mwezi gumwera n'ennaku ziizo kkooti zigenda kudda mu ttuula na mwenna baganda bange be bakutte abiriga be basanze mu bbaala mu kulosa enjoloozi be batutte mu kkooti ekitalya mwenna mukama ababeere musobole okuguma mujja vvaayo mu linnya erya Yesu ekyo kye nninza obbagamba emirimu katugibalekere babuloga bali outside of Uganda fe abali mu Uganda katusirike kubanga ekikutuukako kyonna embiri zonna zinnuma wabula tuli baavu bulungi era mwe abavvoola oli osanga awandiise wano n'agamba genda okole n'olaba komenti ng'eva mu Muganda genda okole ku social media genda okole eva mu kusabiriza ne weebuuza nkole ki ŋŋende nkolewa ne n'olabira ddala nga Muganda yakyogedde yerutaaya Geoffrey oba yerutaaya ani nga Muganda wekitegeera nga yakola komenti ey'ekisiru mugenda okole eva nkusabiriza nga naye nyini waali ne budda tayiiza buyizi mukimanyi bulungi ffe baatugaladde omwaka gubuna ekitundu tetukola tuli mu Uganda sawa zino ze nsobola okuvuluma Uganda naye siina nawe nsobola kujja visa kubanga visa kye kizibu kyange ebintu bya tikiti ne we ntuukira na sista wange Donizera yagula amaka eyo gyali gye sijja kubagamba state mugimanyi gyali yagula amaka era amaka yagandaga n'ekisenge kyange wekiri bwe nsobola okubeera kino kajuka nkibagambe mukitegeere nti siri sitaka mu Uganda era nsobola okuva mu Uganda n'eŋŋenda siri sitaka and I'm not stuck in Uganda naye the only problem that sina wesoa kujja emergency visa kuba ne kamiliyoni alina visa ya miaka 10 naye ali mu Uganda yasiranda mutasobola kufuluma tebasa mukiriza genda mbebyo visa oyina kuba na emergency visa either marriage certificate visa oba asaira mu visa those are two visas ezitali nyangu za funa eiza ngo ino mtu akubelera mwe nyonga agenda teka musere nyinyi nyonga muganda wange bwafuna omuntu yakubelera mwe nyonga ateka musere nyinyi nyo kusoka kufumya Uganda muganda ange sam ekyo kimanyi era ne bazanyo yo mukyala gwe sijja kwogera manya e yakujja wano nateka musere bitivu kutwala na kufumya Uganda otherwise buli muntu na Uganda yena bali batanso kuandika wano rest in peace same rest in peace same rest in peace same nga chechibera ku social media bulu wajanga ngokola live ngoli Uganda kasaa zino wakola live oli bu America teri akyasogera ndi lost in peace wabula bakuwaga buwazi n'okuvuma n'okuwongera okuwaga okulwana entalo z'okola ki z'olwana so I'm not stuck abali abalowooza mbu ndi stuck nsobola fuluma anytime singa nfuna emergency visa ate nga nsobola gifuna singa mba nina support ya sent nga n'omuntu asobola ginsupportingira nsobola funa emergency visa oba asylum visa oba married visa nsobola gifuna singa mba nfunye engeri yonna kubanga ne Kenya nawe nsobola kugenda Kenya n'embeera y'ongaomwezi nga ndya nywa I'm a big fish like the other motherfucker says he used to say when I say motherfucker you know what I'm talking about the other motherfucker of the other side I'm a big fish even if I'm poor now and you think some of you think that I'm stuck ne mmaba mmanyira temutambula nga kwado from America nze ntabuda America state 5 e Boston Washington DC Chicago Minnesota New York balawe balire those are many states zenaka gena mu America some of you muri mu America nenga temugena nkwa de state eziwere nya nenze nazigena muzona manya abantu bulumana ibeisa era anytime now sister wange big up Donizera big up I respect you so much abantu bemulabanga ababi bebera abantu abalunji and abo na abantu bemulabadde ko nabo mbadde ko ne bad black mukazi mulungi nyo she has sympathy ye mtu aine kisa ne bo mulaba nga yogero gambo mukazi aka yamala yo nokutta kutta abantu abegonza bana bamba lo busuti abamba la magomesi bantu babi nyo balogo batemu beba singo kwegonza era bo sanga omuntu yegonza akwata bible tajita oyo mubi nyo ne yo mtu ave naga mulinga amazina ne baba no bo wasisa mukazi nga musirise manya mubi nyo niyo mukazi ayomba nakuvuma matako na agenda oyo manya artist akubulide chimuluma agenze tadda muchogera kati nje njagala bayigiriza abantu mutegera abantu abasinga temmanyira bantu nze mbadde n'abantu ababibe muita ababimbadde ne Donizera yasinga okunya aba mu America Donizera yogola bwe nali mu America yanyamba nnyo ku bantu atabwe nali nsubira okumbererawo bone bampisa mu binyo niate Donizera nambererawo
era for now paka nekati achamberawo era ne bwembenja le numa so kumpereze mitwala atano nekambeza kuwa mazemi yake bidi sikola government ya M7 tesobede kunyamba tenko passeti nze tena chenyambi uri abaganda banga kati ate donzera asobola kumpereze mitwala 10 obaba di black aso kumpereze mitwala 5 ni ate abantu wetu itanga bachali bafa bagaga betumanya abali mu Uganda munabali ne mu government taso adokuwa donola 5 nene bazanya omuganda wange am towers yampayo milioni 2 mabeka kao nensasule banja lya banka nensasule nikolayo ne kasalu nikana tero kugwa akasobola kuvanga mu kasenta akasobola kumbeza we miaka kati ejidda ko kubamba nyiti tetuke na kudda mu kola fe na dala fa badongo am towers amins chigundu gwenjogera ko nene bazanya sister wange oyo gwe mulaba full figure Fulufiga mulaba ngo mukazi omubi ne fulufiga ine kisani wakwada wagire nale mu kiteza to kwagire nale mu nakubanga musake mpalana echo nyachunja mu kitegere fulufiga yangu bile simu ne twayogera na mukubira simu zena mukubira nangamba kapale chichi muri bubize mukola nga omanyi yasoka kujerega jerega nangerega byangerega nanga yaja ngu lobbingire yo ngenda ku lobbingire ya kasente nchimayi bulungi bano ba promoter babbya sente za fe nambe baba bia na fenze bampade yo kakatini nambuli amazima Furufiga na ntwale wa misi chuguru bali basiga yo dakasa amisi chugundu yali mkwanu wa kuvadda natana bana kuzimba chisawe che nambole na wona wali manye che na chivubo na wona wali ku natana zimba weyo na mkwana akendi nga yakazimba ano maso gachi e makerere nze nagula one chizimbe che biri mukaga biri musanvu nze nakuzena jira mu America era ye yangu lya ne ye yansa su ya visa jampa dola 300 amisi chugundu oyo gomulaba jampa dola 300 nenzi ja Nuzula chemba gambi. Bana abantu baganda wabateka kwa ezo posti ze mula bezo komenti ze chisuru baganda. Baganda banafe beba postinge beba komenti nga komenti wezi. Amisi chugundu oba wagire NRM I don't care. Zenizo wa siri kusaidiye NRM mpagire opposition nino nchuka chuka. Na ye because nti katijaba samu. Ategwe samu sagalo yogere jagalo ufuge bigambo byosirike. Samu njagala ufuge bigambo yosirike owulirize buwulirize ngo omugezi kuba sina kye nakwogeddeko kibi samu njagala osirike ngo omugezi sina kye nkwogeddeko kibi babula nkubuuliridde nga mutabani wange ngo omuganda wange samu sagala owereze comment za kisiru wesirika owulirize buwulirize nga samu okitegera muganda wange uliriza buwulirize gwe onakola live yo oli waddembe okunzivoola n'okunvumanga bw'oyagala oyogere byonna by'oyagala Mwulida, na ye, sagala kukuruno uweko na choyoge na kumoja kule nsobiyo yogirebi ye chisiru. Ate bitaja ambubantubi bakulu oleza. Mwchitegeera. So Sam, sidika, olabibu labi, uweko sidike, basi na chengu gedeko. Wabula ni mkwe bazabantu waba nyambie. Umutunu waba wagire na ale, munu waba tagire sifuru figa yambele lao na nyamba. Ila, nilika tetuo geda, ila wakufari ando bingira yuzo sende. Tadangamu kunyega. Nangi lasi damu mnyega. Amisi chugundu. Na ampezo sende. Abantu wetu wabanga ababi. Ate batu weza au ni batu yamba kati. Abula abantu wafaba people power. Abantu wafaba kusaidia fe. Nebo jamu inibox ye. Nga ina sende umumanyi. Nkugamba takuwa adoro atano. Echo lacho mchije kuunze. Takuwa. Babula yase kabusesi. Babula nga ayagala nyato obere kusaidia ye. Obere ngo waga. Bovumane government. Wabula nga tasobola kuweleza dolo hata. Nebo waga matibage na kuta. Chasemba yo kuandika kupeji yo. Rest in peace kapare. Chasemba yo kuogela kupeji yo. Chitake hila. Chasemba yo kuogela kupeji yo. Rest in peace. Nize banamatu bemenye obaba wagira government. Nize bitumi nkwatako. Butuna igo kwa baga mbaba labi wa sembeze kumpyo soo tegira chishiba zako. Bumuna aremu wa kusembeze abala beba mwe. Temugena tegira chiba zako. Echo nchibaka ambi. Temugena tegira abala beba mwe chiba zako. Kasta muna abateka kwa nga mbateka wala. Mubavuma mbavolo. Omulabe wa mteke kumpi. Inze nagambi. Tepa sobala kumpade. Niwaba mpade sende mbeka nsobolo zidia. Nesi sobala kufayo kuchu sando oza yange. Niwaba mpasende mbeka nizo kusirika. Nesi sobala vayo kuchu sando oza yange. Kupaka tisawa zendebo nkira ni mfuma government. Mfuni ya murudawa. Ndi mu Uganda wano. Baja kuntu wala banzite. Mungo zero sitini peace. Ati ngambade sinawele ya mutabani wangi. Haino kusoma nze sasoma.
nino kubera omwala omutabani wanga asomeko kala nebwa tulesi fo atandiko kubulamu obulunja agabe tata yamperera natuza mwesi fo kati nze tata wange teyamperera wa dp1 sina chimwetaza ajja kubera omukuzika akabe kabo obuziga omulabe mbuye tata wakapale ne tata wakapale ngatana chi yamuyamba sitegera muganda wange kati nze nganze omugenzi njja kuba sina chenye nyumiriza mukitange sitegera so nolo ensonga eyo byonna mubyogere mubikole samu ate wandi bado osirika guli muganda wange tuwemanye ebyaffe kubanga to commentinga nze bondaba mu live zo tondaba nga commentinga era live zo mba nkufollowinga nkulaba byoyogera tondaba nga nkuvvoola mu comments tondaba nga nachenjogera nga nkuvvoola samu ekanya njagala ogende mugundi zo zonna mba nkulaba nitonda bango nga nkuvola nga na comment je ntaddeyo nga nkuvola bulira so bera musajja mugezi bera intelligent bera mugezi kola byokola ba following bo bafuna kyali oyagala wakifuna ba following bo ina nabavumi bavuma so gwe sagala to wefule nga bo gwe manyanze ndi kitawo atendi muganda wo atendi buli kimu tonzi vola kuba sina kuvola ko okubuli amazima tekitegeeza nti mba nkuvodde kozesa obwongo bwo nwakubadde ffenna tetwasomanze naawe naye tulina common sense era ku magezi golina amangi ge gakuletera okuba nti wasobola okutoba n'ofuluma Uganda ate saagala obeefeeko wekka yiga n'okufa ne ku banno kubanga buli wobeera nga toyagaliza mu nsi eno n'ebyo biggwawo mangu byoplanning the bank byonna biggwawo n'olugendo lwo ne lufa ne plani zo zonna ne zifa kubanga mukama ye ebintu byabikola mpola naye ate akubonereza with time.